remember Archbishop Janani Luwum today, who 44 years ago was murdered by Idi Amin Dada for disagreeing with him, for pointing out his evil deeds. But today, 44 years later, we still see Idi Amin tendencies. The people who are opposed Mr. Tibuhaburwa, the people who criticize his modus operandi, are murdered, they are abducted, they are held in various prisons across the country, trumped up charges, some are even being tried in military courts, simply because they're saying, no, we disagree with your way of doing things, Mr. Tibuhaburwa. And so today, as the country remembers Bishop Janani, we should be cognizant of the fact that now more than ever, we must strive to see that. We need to see this full change of leadership. So our struggle is not in vain. Let's keep pressing on. Because what was happening back then is happening today. It's very disturbing. So let's keep pressing on. Let's do everything possible so that there gets to be an end. Regimes like Idi Amin Dada, which fathered Janani Luwum, we celebrate today. The same things are happening today. So let's not tire, let's not give up every step of the way. I'm going to invite our president to come and address us on a couple of issues. It's the first time that we are back to our headquarters since the election. You know that police and the military had cordoned off this area and taken charge of it as if it is their place of abode. We have always thought that there's too many other things that police and the military can do, things that can keep them busy as opposed to being here idle and disorderly. We have always thought they are better being occupied by running after people stealing taxpayers' money, running after people who are breaking into people's houses, running after men, raping women, criminals, as opposed to flocking this place and being idle and disorderly. We are glad that that has happened, but it's not good yet. We keep pressing on every step of the way. Mr. President, you're welcome to address us. Oh, Lutalo, Galuwe, Tuliambale, Ngule, Tuliambale, Ngule, Tuliambale, Ngule, Oh, Lutalo, Galuwe, Tuliambale, Ngule, Tuli, Bimamu, Uganda, Mpya. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In a new Uganda. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Thank you. Fellow Ugandans, ladies and gentlemen, I salute you. You all recognize that our office has been under lock and key for the longest time. The military and police just left our office yesterday, even when we ran to the High Court to order them to leave our offices. They had not gotten a decision and an order from the High Court. Today we come to you to address a few issues, mainly three. I want to talk about the rampant kidnaps and abductions of Ugandans. Fellow Ugandans, you heard General Museveni recently came out and actually admitted to sanctioning the extrajudicial killings of Ugandans, the kidnaps, these abductions, and the detentions without trial. You also saw General Museveni bragging about killing Ugandans and about keeping many of them in illegal detention. We condemn that in the strongest terms possible. And I want to remind all of you that we are still doubting that the days of Pandagari are back. The days of dreaded extrajudicial killings and disappearances of Ugandans. We have raised this issue with various organizations, and we intend to push on because
this is unacceptable. This must not go on in this our country. I want all of you to know that according to our statistics, more than 3,000 Ugandans have been kidnapped. Many of our leaders, supporters, and close allies are living in fear. Many of them are in hiding. While as we speak, we know that by the end of this press conference, we are going to get reports of many more that are being kidnapped. Unfortunately, when the police comes out to communicate to Ugandans, they give distorted information. We want to join the voices that are demanding for the immediate unconditional release of the Ugandans that are being held in various detention centers. I want to inform the country that tomorrow we shall be presenting a petition to the United Nations Human Rights Office here in Kampala to the same effect. So I want to call upon all the relatives, the friends, the sons and daughters, the parents, the families of all those Ugandans that are missing, the Ugandans that are being illegally held. Please join us as we take this petition to the United Nations Human Rights Office here in Kampala to raise our concern. This will be tomorrow at 10 a.m. Ladies and gentlemen, allow me to also raise the concern of the civilians that were arrested by the military and now are being tried in the court-martial. You've seen soldiers and security operatives arresting people. Imagine a situation when the army arrests you, tortures you, holds you incommunicado for weeks, sometimes months, and then later, after a lot of demand, a lot of pressure has been exerted, they present you to a military court and then remand you. We disagree with that, and we are going to legally fight that. You are all aware that on the 30th of November last year, myself and my entire campaign team, we were rounded up by the military in the islands of Kalangana. I alone was airlifted by the military and dropped off at my house. But all our colleagues were detained. Many of them, particularly the close working associates of mine, were presented in the military court and charged with an offense that they purportedly committed on the 3rd of January this year. Just imagine that. They were arrested on the 30th of December 2020 and then were charged with an offense they purportedly committed on the 3rd of January 2021. These comrades include Nubian Lee, my singing partner for the last 20 years. They include producer Dan Magic, my music producer for the longest time. They include my close friend and head of our security, Eddie Mutwe. They include Sheriff Naja, my political personal assistant. They include a whole lot of young men and women that continue to be detained by the regime. Ladies and gentlemen, these are just a few of the names that are presented to you, but very many of them are being illegally held in prison, having been illegally tried in military courts. We want to inform their relatives and inform the nation that we shall stop at nothing to fight for their rights. And indeed, we have petitioned the High Court to ensure that the military trial stops and they are either released unconditionally or they are presented in a civilian court. Now, that said, ladies and gentlemen, I also want to speak about the ongoing presidential election petition.
You are all aware that on the 1st of February 2020, we filed presidential election petition number 1 of 2021, challenging the purported declaration of Museveni as the winner of the 2021 elections. We had concerns, the nation had concerns about our judicial system. Like, we had been communicating to the nation that we went into this presidential election not because we had trust in the Electoral Commission, but we had trust in the people of Uganda. And yes, we had trust in the law, not in those that were supposed to administer the law. Having seen what also an election marred with irregularities, in our opinion, not anything worth being called an election, we decided to proceed to the Supreme Court of Uganda. Like I said, we had concerns. Among many concerns, we had concerns of the Chief Justice of Uganda, the Honorable Owinjolo, who we all know had and still has close political and professional relationships with the defendant, General Yoweri Museveni. We know that the Chief Justice, the Honorable Owinjolo, was Museveni's defense lawyer in the 2001 presidential election petition. We know that the Chief Justice is a former minister in the NRM government. But most recently, all of us saw the Chief Justice hosting the defendant and making statements. The Chief Justice went ahead and told the defendant that he had actually expected him to do some things in the capacity of President of Uganda in a space of a year from when they met. Now, this is the Chief Justice that has a presidential election petition on his table. But here he is hosting the defendant, hosting one party. Here he is asking for the defendant to do things in the capacity of the president, thereby clearly signaling that he had a predetermined mind about what would come out of the election petition. We know that many other justices of the Supreme Court, in particular, the Honorable Mike Chibita, who also has worked closely with General Museveni, who is a defendant in this petition. But with all concerns, ladies and gentlemen, we decided to give justice and to give the judiciary of Uganda a benefit of doubt. We proceeded to the courts. But I want to inform you, like I'm sure you've all been observing, that the judicial system, the Supreme Court of Uganda, us having gone to the Supreme Court with two intentions, either to get an annulment, either to get justice by having the Supreme Court analyze and indeed appreciate the evidence of all the wrongdoing, all the criminality, and all the illegalities in the election, and annulling the election. We had also hoped that if we don't get that, at least we will have this as an opportunity to expose the lack of independence of the Supreme Court of Uganda. The Supreme Court did not wait for us to expose them. They decided to expose themselves ab initio. You all are aware that we were blocked from filing our petition on a Saturday. But again, you are all aware that the NRM lawyers were actually allowed to file their petition on a Saturday. They filed their response on a Saturday when the Supreme Court blocked us from filing our petition on a Saturday. As you are all aware that I was held under house arrest for 11 days right from the day of election, and yet the law of Uganda
provides that anybody that is aggrieved is supposed to file a petition in the first 15 days. It took the decision of the High Court of Uganda to free me from house arrest 4 days to the end of the 15 days. We worked around the clock and we filed a petition within that time. But as you are all aware that working under tough conditions, we indeed had to put more evidence and more grounds. And because it was provided for under the law, so we therefore decided to amend our petition. This was acceptable, and indeed there's precedent that in the previous presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, the presidential election petition was amended and it was accepted. We were therefore shocked that the Supreme Court of Uganda rejected the amendment to our petition. Why? Because we had brought even stronger grounds, grounds like the fact that General Museveni was not qualified to run for president and other grounds. The Supreme Court shamelessly rejected our amendment, which was legally justified. As if that was not enough, ladies and gentlemen, we brought evidence, evidence of house arrest. We informed court that we were unable to pack all those facts and grounds in the first petition because I was clearly under house arrest, and it had taken the High Court of Uganda to free me from house arrest. And even if it had taken the High Court of Uganda, and even when they knew that there was precedent to the fact that one can amend a presidential election petition, they blocked us from amending, therefore from bringing more firm grounds. That exposed the Supreme Court as biased and one-sided. We have been collecting evidence, and evidence continues to come in. Some of you journalists that have been following the presidential election petitions in the past, evidence has actually been, you know, brought into court all the way into the hearing. But because our witnesses, many of them are on the run, many of them have been arrested and detained in prisons, while others have been abducted and held in military detention. Many of them are in hiding, but we were able to make every effort and reach out to them and get that evidence and get those affidavits. But alas, we presented that evidence to the tune of 250 more new pieces of evidence in form of affidavits. But as we speak right now, that evidence is with the High Court, with the Supreme Court of Uganda, but is still being rejected. I must inform you that in the case of Kizza Besigye versus Museveni in 2001 and also in 2006, evidence kept in being, you know, admitted in the Supreme Court all through the hearing. We have not even started our hearing, but the Supreme Court is rejecting evidence. What is the reason? We strongly believe that the court is working on the orders of General Museveni. Like I said, many of our witnesses are on the run, many are in jail. This, our office, has been closed, and as you know, we've been addressing the media from my house because the military and the police has been camped here until yesterday, when it was the apparent deadline of submitting more evidence. That is why, that is when they left. We had most of our evidence here in our office, but it's clear that the military and the police blocked us from accessing that evidence. Even when we ran to the High Court of Uganda was very quick to order the military to leave my house. But up to today, the High Court of Uganda is yet to give us a date for hearing when we petitioned it, seeking an order to the police and military to
to leave our office. The police and military left on their own volition. With that, we think that the Supreme Court is in a conspiracy. For example, I must also cite this. In the previous presidential election petition of Bamama Mbabazi versus Museveni, the submissions went on way into a whole week. Lawyers would submit orally, verbally, and the nation, the population, the world was able to follow. But because the Supreme Court knows, in my opinion, that they would be put to shame, that this case will expose them to the last, the Supreme Court decided to reduce the hearing of this case to only 30 minutes. You can imagine that the previous presidential election petition submissions went on for a whole week. But now the Supreme Court is saying we can only submit for 30 minutes. We think that is an effort to keep the nation, the population, and the entire world in the dark about this case. And we reject that also. The Supreme Court, ladies and gentlemen, we think wants to turn justice into a mockery. And we as a National Unity Platform reject being part of that. Therefore, we want to put the Supreme Court on notice that if this persists, we are not going to be part of that mockery of justice. Like I've mentioned, we have questions about the Chief Justice, the Honorable Owen Zoro, having been a former Museveni minister, having been a former Museveni defense lawyer, and also we have seen voices and indeed pictures suggesting that the Chief Justice has been meeting with General Museveni on a regular basis. And we believe that within the law, that is wrong. And therefore, we want the Chief Justice not to be part of this hearing. Not just the Chief Justice. There are other justices of the Supreme Court. People like the Honorable Mike Chibita, who we all know was a private secretary for legal affairs in Mr. Museveni's office for 7 years. We also know that the Honorable Ezekiel Muhanguzi is a relative to General Eli Tumwine, a person that the national and international community has castigated for abusing human rights, a very, very powerful regime apologist, has a relative who is going to determine the fate of his boss. So we join all voices that are demanding for them to excuse themselves, to recuse themselves from hearing this case, because we do not expect any justice from them. We also, like I said, put the Supreme Court on notice, well noting that there's precedent to the fact that evidence has been adduced all through the hearing, and we fail to understand why the Supreme Court reject the evidence that we are bringing before it. We went to the Supreme Court to seek justice, not injustice, and we expect them to be partial. We expect them to conduct this trial in a just manner. Therefore, if that is not reached, if these obviously biased justices of the Supreme Court are still in this case, if our evidence, which is already in the Supreme Court, but they are still refusing to admit it, if they continue to block us from presenting evidence, if they don't accept the clear evidence to them, then we shall have no option but to withdraw from their court. And when we do that, the next step will be taking our matter to the court of public opinion. I want to remind
those justices of the Supreme Court, the Chief Justice inclusive, that they are citizens of Uganda. And we have the same rights. Every Ugandan has the same rights as they have. And they are servants of Uganda. And they are entrusted with dispensing justice. So we expect them to dispense nothing but justice. I thank you, ladies and gentlemen, for God and my country. Briefing me so that when I'm speaking Uganda, I don't make mistake. You know my Uganda is not very good. Basebo ne banyabo bana Uganda banafe abatulaba wano nabali ebwerwe gwanga kubala musaako. Onaku lwa leero twagala okwogera ku nsonga ez'enjawulo naye okusingira ddala ensonga ssatu. Okusookera ddala leero lwe lunaku olusoose ffe okuyingirako mu ofiisi zaffe oluvannyuma lw'ennaku ennyingi ennyo. Nga bwenna bwe mukimanyi nti ofiisi zaffe zaali zaawambibwa poliisi n'amagye era okutuusa olunaku lw'eggulo, olunaku lwa jjo, poliisi n'amagye baabadde baawamba wano newankubadde nga twali twawanjagira dda kkooti enkulu eya Uganda okujja okulagira amagye ne poliisi okuvaawo wano. Njagala baganda bange okwogera ku nsonga ey'okuwamba abantu, ey'ekiwamba abantu, ey'okutta abantu n'ey'okubuzaawo abantu ne basibwa mu bitundu ebitamanyikiddwa. Olunaku lw'eggulo, olunaku lw'okusajjo, Mayi Museveni mwenna mwamulabye ng'ali ku TV y'eggwanga n'akkiriza kiddala kituufu y'abadde alagira era yagenda amaaso n'okulagira okuwamba bannayuganda, okutemula bannayuganda, okubuzaawo bannayuganda n'okusiba bannayuganda mu bifo eby'enjawulo ebitamanyiddwa nga tebawozeseddwa. Njagala obategeeza n'ennaku ey'ekitalo nti kati ffenna tukiraba nti ebiseera bya panda gaali byakomyewo. Ebintu Mayi Museveni ne bayeekera banne bye bagamba ebyo byabalwanyisa kati bizeemu, tebyakaddamu, in fact byaddamu dda naye kati byeyongedde. Olunaku lwaleero okusinziira ku mbalirira yaffe, bannayuganda abasukka mu 1,300 abawagizi ba NUP n'abayayindira enkyukakyuka be baakabuzibwawo, abamu nga bali mu makomera agamanyiddwa, abalala nga tebamanyiddwako mayitire. Bangi tuzze tubalaba tusanga battiddwa, abalala babatomeza amamotoka, abalala babakuba migo, abalala babakuba masasi. Bangi kummwe bannamawulire mwalaba munnamawulire munnammwe ate mukwano gwange Mfiira Bulago, Hadadi Mubiru, abangi gwe mmanyi nga Ras Hadadi Wakanda eyawambibwa esembayo okulabibwa e Magere nga tuli ku press conference nammwe, naye ate wayitawo ennaku bbiri n'asangibwa nga yattiddwa era nga asuuliddwa oluguudo. Bangi nnyo n'olunaku lwa jjo muganda waffe gwe twakazaako erya Mulongo Sam naye yaziikiddwa oluvannyuma lw'okutomerwa emmotoka, abaagirabyeko ne baagambye nti yabaddemu abasirikale nga balina n'emmundu. Eyo nno y'embeera eri mu Uganda olunaku lwaleero. Abantu bangi batutuukiridde nga bawanjaga olw'abantu baabwe, babbaabwe, abaana baabwe nga basibiddwa, nga bawambiddwa. N'omukyalo omu amaze ebbanga nga yeetala ng'anoonya omwana we, yawulidde ng'omwana we y'omu ku mannya agasomebwa Mayi Museveni. Naye wadde Mayi Museveni yasomyeko batono, nziramu mbategeeza nti abantu bo ababuziddwawo bangi nnyo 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 okusinga Mayi Museveni be yayogeddeko. Kyannaku nnyo ate kya buswavu nti Mayi Museveni ng'atudde mu ntebe y'omukulembeze w'eggwanga yayasamizza akamwa ke naye asanguza nti yaleeta bakomando era abo bakomando beyajje Somalia be batemudde bannayuganda
beba wamba bana Uganda, era beba chakumi bana Uganda, ngababa sibye, ngatebawuzibwa. Ekintu ekimenya amateeka, ekintu kyetuvumirira. Tuongera okugatta amaloboozi gaffe, okubanja, okuteebwa kwa bana Uganda bannaffe abo embagirawo. Era n'abo bebagamba nti babayinako emisango, baleetebwe mu kkooti ezikkirizibwa mu mateeka, bawozesebwe. Njagala kutegeeza bannayuganda nti olunaku lw'enkya tujja kuba tutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu, United Nations Human Rights Office, wano mu Kampala eri awo Kololo. Era njagala okusaba abo bonna abalina abantu baabwe ababuzibwawo, abalina abantu baabwe abasibiddwa mu ngeri emenya amateeka, batwegatteko tutwale okuwanjaga kwabwe eri ofiisi y'amawanga amagatte, kubanga buli omu akiraba lunye nti amakooti ag'e Uganda n'ebitongole eby'e Uganda bikozesebwa mu M7 era nga bikozesebwa kunyigiriza bannayuganda. Ekiwandiiko ekyo tujja kitwala nkya ku ssaawa 4 ez'okumakya. So abo bonna abanyigiriziddwa, abaana baabwe, ab'enganda zaabwe, mutwegatteko ku nsonga eyo. Njagala okwogera ku nsonga y'abannayuganda abatali basirikale naye abaasibwa era ne basimbibwa mu kkooti ez'amagye. Mwenna mujjukira nti ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'12 omwaka oguwedde nga tuli mu bizinga by'e Kalangala twazingibwako amagye, ne bankwata wamu ne bannange bonna bwe twali ku campaign trail okuyita enjawulo nti nze bannondo bamu, ne banteeka ku nnyonyi y'amagye ne bantwala ne bansibira ewange. Bannange bonna abasukka mu 12 baatwalibwa makomera ag'enjawulo, wabula abamu ku abo balondobwamu naddala abo abambeera ennyo ku lusegere, ne babatwala mu kkooti ey'amagye. Omwo nga mwe muli muganda wange gwe bayita Nobian Lee, mwembi munnange bwe tuyimbye ffenna okumala emyaka egikunukkiriza 2, mwe muli omuyambi wange Sheriff Najja, mwe muli music producer waffe gwe bayita producer Dan Magic oba Daniel Oyirot, mwe muli Edward Sebufu oba Eddie Mutwe nga yakulira ebyokwerinda byaffe, mwe muli bannaffe bangi nnyo. Abo bakwatibwa ne batwalibwa e Kasajjagirwa mu barracks, ne batulugunyizibwa bya nsuso, era nga n'abamu bakyali balwadde n'eyo mukomera gye bali. Bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasaako omusango gwe bagamba nti baaguzanga ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno. Nkiddamu kitegere bulungi, bana abantu bakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa December omwaka oguwedde, naye bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasomera omusango gwe bagamba gwe bazza ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno, kwe gamba omusango ogwo baguzza nga bali mu kkomera. Ne babasibako magazini y'amasasi n'amasasi 4, ne bagamba abantu abo bonna babasanze ne magazini eyo. Amateeka gaffe tegakkiriza bannayuganda abatali basirikale okwozesebwa mu kkooti ez'amagye. Ne kubanga mu M7 amanyi nti amateeka gali ku ludda lwaffe, era ne bwatutwala mu kkooti tewali musango guyinza tusinga kuba tewali kye tukola kimenya amateeka, kati yeesigamye ku kkooti z'amagye gwekuba akafaananyi nti amagye ge gabuzaawo abantu, amagye gakwata abantu ne gabatulugunya ne gabakuba ababa tebakudde, ne mamala obasiba ebbanga erisukka mu wiiki oba emyezi, ne babatwala ate mu kkooti ey'amagye ne babatyemulira omusango ne babatwala ne babasiba. Ekyo amateeka gakiwakanya, nange kamwa kwogera baali bankozeeko ekintu kye kimu oluvannyuma lw'okuntulugunya maruwa, oluvannyuma lw'okunsibako emundu 2 nga bagambye bansanze nazo ne bantwala mu kkooti z'amagye, amateeka gakiwakanya era byakomaawo. Tukyagenda mu maaso ne bannamateeka baffe okulwanirira eddembe lya bannaffe, era nga twasaba dda ekkooti ey'abantu etali kkooti y'amagye,
esazemu okozesebwa kwabwe mu koti ya maje eragire amaje okutaba nafabo embagirawo obachi balemye babatwale mu koti ya banna Uganda etali koti ya maje echonga tchimaze mikwano jaffe njagala okogera ku nsonga y'omusango gutwatwala mu koti ensukulumu ya Uganda wena mukimanyi ngenaku z'omwezi lumu omwezi gw'okubiri omwaka guno gwennyini twatwala omusango mu koti ensukulumu ya Uganda nga tuwawabira Mwami Museveni tuwawabira akakiiko k'ebyokulonda tuwawabira ne ssaabawoleriza wa gavumenti oba Attorney General nga tuwakanya okulangirirwa kwa Mwami Museveni nti yeyawangudde okulonda kuno kubanga kwali kukyamu kwakolebwa mu bukyamu era ne tuwa ensonga zaffe zonna nga bwe twabategeeza abasebo ne banyabo nti tetwagenda mu kulonda kuno kuba twali twesiga nnyo abakola mu kakiiko k'ebyokulonda ne kubanga twesiga kye bayita demokrasi ate twesiga bannayuganda era mu mbeera y'emu tetwagenda mu kkooti ensukulumu eya Uganda kubanga twesiga abo abali mu kkooti ensukulumu twagenda mu kkooti ensukulumu kubanga twesiga amateeka era nga twali confident amateeka gali kusaidia ffe wewaawo twalina ensonga zaffe gezimu ku nsonga ezo oba okubuusa busooko kwali kukwemalirira kwa kkooti eno ensukulumu tumanyi nti mu misango gyonna gyonna egy'okulonda ba president gye baleese ekkooti eno ensukulumu ebadde teyeetengerera tebadde independent naye ngaera tumanyi nti wadde tebadde independent tubadde n'obujulizi obusukka ekkooti eyo obunafu bwayo twagenda mu kkooti eno nga tulina okwemulugunya kwaffe okugeza nga ssaabalamuzi wa Uganda kimanyiddwa lunye nti alina enkolagana ne oyo gwe twawawabira Mwami Museveni ssaabalamuzi Mwami Owinyi Dolo tumanyi nti yali looya wa Mwami Museveni mu musango gwennyini okufaanana nga gwe tuloopye mu 2011 nga Dr. Besigye amuwabidde olw'okubba obululu bwe tukimanyi bulungi nnyo nti ssaabalamuzi Chief Justice Mwami Owinyi Dolo yali minister mu gavumenti ya Museveni naye ebyo nga tubiinamu okubuusabuusa nga twakamala ennaku ntono nga tutaddeyo okuwaaba kwaffe nga kuli ku mmeeza ya ssaabawolereza mwenna mwakiraba nga Chief Justice Mwami Owinyi Dolo yayita omuwawaabirwa ku mukolo era ku mukolo ogwo gwe gumu n'abako ebigambo byayogere si yonna n'ebiwulira ng'amusaba nti omwaka ogujja ng'amusaba abeeko byamukolera ye nga ssaabalamuzi kakati oli mu mbeera nga olina paati ebbiri ziroopye naye gwe bawawaabidde era gwe twagala ekkooti esazeemu nga ssaabalamuzi tanaba nakuwulirira musango gwaffe ng'ali mu kugamba Mwami Museveni by'alina okukola omwaka ogujja nga pulezidenti ng'alinga agamba yasazedde omusango era Mwami Museveni yaguwangudde ekyo nno tukivumirira naye tekyakoma okwo ebyo wadde yabyogera twali tulina obugumu nti obujulizi bwe tugenda okuleeta mu kkooti bw'amaanyi nnyo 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 era obujulizi obwo bujja kusupasidinga okwekubira kwonna kwonna okwali kugenda okubeerawo twali tukimanyi nti n'omulala omulamuzi mu kkooti ensukulumu eya Uganda omukulu gwe bayita Mike Kibita yali mukozi wa Museveni yali private secretary oba omuwandiisi ow'ekyama owa Mwami Museveni okumala emyaka 7 era okwokubuusabuusa okwokufuna obwenkanya nga tukuyina kubanga waliwo omungereza kyayita conflict of interest
na ye mukubusa busoko kona kona ngabo yetu bategezeza ndi twali confident ngabo tuli confident kati to musango gwaffe gwalina enkizo yamanyi nyonyo nebe byo nabyonna ngawe biri era twali ngeri yonna je bali basobola ko walabu julizo obo tumanyi nti basebo ne banyabo bana Uganda banafa bali wano nebulaya muzenga mulaba obujulizo obo bitwogerako sibyambo wabula muzenga mubiraba byonna kuba bibaddewo mu maaso gamwe. So twasalawo ekoti eno tukigezese nababuulirako nti tugenda mu kooti eno naye tujja kujyayo ebintu bibiri. Either tujja kujyayo obwenkanya kuba amateeka galagira ekooti okugwa obwenkanya, either tujja kujyayo obwenkanya abalamuzi b'ekooti ensukkulumu balaba amazima era basale amazima basazeemu okulonda kuno balagire okuteekateeka okulonda okwokubiri. Neera nga tumanyi nti tebwe batakikola ekyo lazima ekooti eyo tujja kugirabisa, tujja kukozesa omukisa guno bannayuganda bonna bonna balabe ekigenda maaso nga bwe tuzenga tubagamba ekooti teyetengeredde era bajja kiraba ng'ekooti teyetengeredde. Njagala okubategeeza bannayuganda bannaffe nti bwe tuli wano kirabika nga ekooti ensukkulumu eya Uganda esazeewo okwolesa obutabeera na nsonyi n'okwolesa kyekubiira. Munajjukira nti bwe twali tufayiringa oba bwe twali tutwalayo omusango gwaffe guno twasooka kugutwala ku lunaku lwa mukaaga era ekooti ensukkulumu neegaana okureceivinga okuwaaba kwaffe ku lunaku olw'omukaaga. Naye bannaffe aba NRM bo bagenzeeyo lwa mukaaga okuwaayo okwewozaako kwabwe era okwewozaako kwabwe ne kukkirizibwa ku lunaku olw'omukaaga olunaku lwenyigwe lumu lwe baatugaana okuwaaba omusango gwaffe. Ekyo tekyakomyawo, mwena mumanyi nti etteeka lituwa ennaku 15 okuwaaba omusango. Ne ku nnaku ezo 15 namala ennaku 11 nga ndi mu buwambe ewange era ekooti enkulu eya Uganda High Court yamala kulagira magye na poliisi kuva wange nfune eddembe lyange ne balyoka ne bavaawo. Bavaawo nga tubuzaayo ennaku 4 ekiseera kye tulina okuwaaba omusango kigweko. Newankubadde kyaliwo ekityo twasobola okukola emisana n'ekiro era mu bbanga erikkirizibwa amateeka ne tuwaaba musango gwaffe. Ne kubanga tumanyi nti mu mateeka omuntu akkirizibwa okwongerako ku mpaaba ye kubanga ekyo bwe kitu bwe kibadde twatwalayo oluvannyuma lw'ennaku ntono okwongereza oba ennongosereza mu mpaaba yaffe nga tutaddewo ne grounds endala ze twali tetunaba kuteekamu kubanga twalina akaseera katono nnyo ate nga tulina okumiitinga deadline mu mpaaba yaffe. Twatwalayo grounds empya zaba kange nnyo kubanga mu mateeka mu M7 yali talina kwesimbawo n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kyali kya nsonyi era kyatukanga nnyo okulaba nti twatuka mu kooti ensukkulumu eya Uganda neegaana ennongosereza mu mpaaba yaffe. Eno ekooti y'emu mu kuwaaba okwakaggwa okwawona bamama Mbabazi nga wabira M7 bakkiriza ennongosereza, bakiriza okwa mendinga petition. Naye kuffe ekooti enkulu yennyini neesalawo erage kyekubira. Mu mateeka ekooti ensukkulumu kyebekoledde omuntu omu oba kyebekoze musango gumu ebeera eyina kigitikakatako okikola ne musango mulala, bakiyita doctrine of precedent. Ekyennaku ekooti ensukkulumu yagaana wakati mu butaswala neegaana ennongosereza mu mpaaba yaffe. Ebatu wansonga batugamba okulongo enongosereza mu mpaaba yamwe tujiganye tujja bawa ensonga oluvannyuma tebanna tu wansonga. Neera abamenshoninga ne bagamba nti ebintu ebimubemuwabye ne bwe mutabireeta mu nongosereza mujja bireeta mu evidence mujja girigireeta evidence mujja kireeta mu bujulizi. Ekooti ensukkulumu yategeeza nti tujja kireeta mu bujulizi. Kakati mikwano gyaffe nga bwe mumanyi nti
obujulizi bwaffe bubadde buzibu okunganya nti abajulizi bwaffe abasinga balira ku nsiko abalala bawambibwa tetumanje bali abalala bakwatibwa tumanyi bali makindye oba bali mbuya oba muzito kya chemba zendala abalala bali kitalya naye koti yatutegeeza tujja kuleta ensonga za feze ndala mu bujulizi njagala obategeeza tulunaku lwajjo twatwe obujulizi bwaffe nolunaku lwa sande n'obujulizi obwo oluvannyuma olubulaba oluvannyuma lw'okulaba nga bungi nnyo kya nsonyi nti ekooti ensukkulumu ekyaganye okukkiriza obujulizi bwaffe twatuteyo obujulizi bukunukkiriza mu pieces 2005 ekooti ensukkulumu ekyaganye okukkiriza obujulizi bwaffe obwo nja kubajjukiza nti mu misango egyalopebwa emisango gye gimu Dr. Besigye gwe yalopa mu 2011 ne gwe yalopa mu 2006 ekooti yemu yakkiriza eyina president nti yakkirizanga obujulizi era kibadde clear kuba ekooti enkulu ensukkulumu kyesalawo omusango ogumu lifuuka tteeka era nga kiri kiriya nti obujulizi mu presidential election petition bukkirizibwa ne mpaka mu kuwoza omusango monna kati kitwewuunyisa lwaki ekooti ensukkulumu egaana obujulizi ffe bwe tuleeta olwedi emaze obategeeza nti bannappe abasinga bali mu kkomera balabalira ku nsiko naye ne wano wennyini ku ofiisi yaffe bwe tubadde nga tukuŋŋaanyiriza empapula zaffe singa bwe tubadde tukuŋŋaanyiriza obujulizi bwaffe obusinga poliisi n'amagye baali bawambawo era lwamaze kutuuka olunaku lwa jjo nga ndowooza bafunye communication nti kati bagaddewo tebakkiriza bujulizi bwaffe kuleeta poliisi n'amagye ne biryoka bivaawo wano njagala mujjukire nti twasaba ekooti enkulu eya Uganda okulagira poliisi n'amagye okwamuka ofiisi yaffe kubanga baali bawambawo wano mu bumenyi bw'amateeka naye kooti ne guno gwaka ebadde tennaba kuwansala yaayo wadde okutuwa olunaku olw'okuwulira omusango gwaffe nga kiringa ekiraga nti ekooti naye ebadde ekolagana ne poliisi n'amagye okumekinga shuwa batulemesa nga bazanya omuzannyo gwe gumu njagano bategeeza kino baganda baffe ensonga lwaki twagenda mu kooti eno gabe mbategeeza nti twalina okubuusabuusa kwaffe kubanga twali twagala ekooti eno tugirabise kuno okuwaaba kwa njawulo okusinga okuwaaba kwonna okubaddewo kuno okuwaaba guno omusango gwa bannayuganda era nga twagala bannayuganda bonna abagoberere ensonga zino kati ekooti enkulu ng'etya okuswala kye baakoze kwe kugaana okuwoza kinajjukirwa nti mu musango gwa Amama Mbabazi gwe yaloopa mu kulonda okuwedde 2016 baloya baawoza okumala wiiki nnamba naye kya nsonyi nti ekooti enkulu Ssaabalamuzi yagambye mu musango nze gwe naloopye tulina okuwoleza eddakiika 30 zokka gwe kuba akafaananyi byonna ebibaddewo obujulizi bwonna bwe tuleese tulina abajulizi abasukka mu 10 era nga tumanyi nti obujulizi bukkirizibwa mu kwoza kwonna nga bajjeeko okugaana obujulizi kati bwe tubawadde obuli mu kkooti yaabwe naye bwe bakyagaanye okureceivinga Ssaabalamuzi n'agamba tulina kuwoleza ddakiika 3 zokka ngalinga ategeeza nti okwoza kuno tulina kuwoleza mu nzikiza munajjukira nti bajjako intaneti mu kulonda kwaffe nga tebaagala abantu balabe ekigenda maaso tebaagala nseera be ekigenda maaso kati tebaagala tuwoze nga abantu balaba kubanga bajja kuswala ensonga lwaki bagamba nti tulina okuwoleza eddakiika 30 ng'abalala bawoleza wiiki nnamba ekyo kya bumenyi bw'amateeka era kya buswavu nti ate abalamuzi be tusuubira okuba nti be basinga okumanya amateeka bagalibaga ebyo nno bassebo ne bannyabo ffe bituleetera okukkiriza nti ne kooti ensukkulumu ekolera ku biragiro bya mwami Museveni kubanga yabawa omulimu naye ate tebakibiika na kibiika bakirabira ddala
mbachira gira dala, tibati ya kuchiraga, tibako lera mwai Museveni. Tuchi kaka sizape, kekoti ensukurumu, egeza ako, obwenkanya, ate okubukuba olubege. Era, twagala okulaalika ekoti ensukurumu, nga mwe muli ne Ssaabalamuzi. Nti, muli bakozi baba na Uganda, musubirwa okugaba obwenkanya nga mugubugabira abana Uganda. Obwenkanya mwe bannamateeka mugamba tebulina kukolebwa bukolebwa wabula bulina okulabibwa nga bukolebwa. Justice must not only be served but it must be seen to be served. So twagala okubalaalika ab'ekkooti ensukkulumu nti singa munaagenda mu maaso one okugaana obujulizi bwaffe ngate omusango gwonna guyimirira ku bujulizi ngate emisango egyakaggwa kiri ku rikodi nti mwakiriza obujulizi mu mpoza yonna yonna naye fe obujulizi bwaffe tetunatandika na kuwoza naye temwagala bukkiriza n'ensonga endala tuyina okwemulugunya ku Ssaabalamuzi naye si Ssaabalamuzi yekka kubanga ye tumanyi yali minisita wa Museveni twawulira ebigambo bye yayogera ng'alinga asala omusango ng'awanguza mwami Museveni era mwena mbadde mbiraba ku social media nga waliwo reports nti asinkana mwami Museveni kati Ssaabalamuzi oyinza otya okusinkana ate omuwawaabirwa ng'olina fayiro y'okuwaaba ku mmeeza yo n'olw'ensonga eyo twagala Ssaabalamuzi twagala mwami Kibita naye nga mulamuzi mu kkooti enkulu ensukkulumu eya Uganda naye nga tumanyi yali muwandiisi wa mwami Museveni ow'ekyama okumala emyaka musanvu tumanyi nti n'omulamuzi gwe bayita Muhanguzi Ezekiel wa Luganda ne General Eli Tumwine so twagala mu mateeka kuba amateeka gaabwe galagira amateeka gafuga Uganda ng'ate abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu tukakasa nti bagamanyi bulungi galagira nti omuntu bw'aba alina kyekubira oba nga alina kye bayita conflict of interest aba alina okwejja musango era n'amaloboozi mugawulidde nga gasaba bejjemu so ebyo bwe bitaakolebwe obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa abalamuzi b'ekkooti enkulu naddala Ssaabalamuzi bw'anaagenda mu maaso ng'alaga kyekubira tujja kuba tetulina option ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kkooti yaabwe ey'abantu omwenda tugutwale mu kkooti ey'abantu bonna bannayuganda lwaki bagambako era tukibagamba olwaleero ng'essuubi lyaffe erisembayo erisooka era erisembayo liri mu bannayuganda the people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance, in the matters of their country. Nore nsongeyo, basebo neba nyabo, twaga debate geza ebyo, namwe mubigoberere ngaba na Uganda, kubanga waliwo kawefube mungi okusibe kitambala, kumaso ngaba na Uganda, baneme kulaba bigena maso. Bwebina gana byonna tujja kudda mu kibaita court of public opinion, eri mweba na Uganda, mwe munaba abalamuzi mu nsonga eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala lwa Katonda ensi yange. Thank you. I think after that elaborate, I was actually going to say that after the elaborate speech there should be no questions, but I see Mr. Abate and Charles. I have a couple of things to ask. One, yesterday, now we were putting a formal application to the Supreme Court for the justice to recuse himself from that matter. I wonder whether Mr. Tabwani will join formally in backing that application. And also related to that, these things you are asking for. I know you are surrounded with legal minds there. Have you made them formally to the court that they just do exactly like you are asking, or you are asking them to do those things you are asking from here? And the last one, you've said it many times that you don't believe that this court is fair, you believe it is unfair, you believe so many things against it.
Then why are you lamenting now, yet you knew the kind of court you are going to on the onset? That it was like this, it has biased judges, it doesn't do this and that, and before the matter is decided, you are lamenting. Why did you go there when you knew the kind of court you are going to? And maybe last week, I'm sorry, John. Yesterday put out a list of 240 names of people who have been kidnapped. But you've said many times that over 3,000 people have been kidnapped. How do you reconcile putting out a list of 200 and then continue claiming that there are 3,000? Are you doing justice to the rest of the people you claim were kidnapped, or it is just for, you know, just for just that 3,000 people have been kidnapped? Thank you. My name is Dalton. You're taking the petition to the UN Human Rights Office in Kampala. What are you asking the UN to do? Two, Honorable said that you were taking the issue to the public court. In case your request and suggestions have not been adhered to, are you continuing the case? Or are you just going to first wait until the case is finished, the judgment is given out? Then the other one, the last one, yes. The officers have been under military siege for some couple of days. Is everything in winter, or is the meeting out summer? Thank you. But as you ask the question, let's be louder. Oh. I was asking whether the office is intact. Whether we discontinue the case and so forth. Yeah. So he's got it. So let's be loud as we ask the question. Yes. Amanya sema isma. Olunaku olwaleero tukuza olunaku lwa Bishop Jana Nirumu. Bwe tutunuulira ebyo bye yafiiririra n'ebiriwo essaawa zino. Honorable Kyagulanyi, kiki kyabwogerako olunaku luno? Kutaka na jemuri ngamabari msango ni kutu kubaku chie kwasa jemuri ngayi waga nukute kama uri ya teka tinga mungu kuri